okusinzira wenda bye politics wa Uganda opposition parties oba buli opposition yenna wandi yesonyiye ebintu ebiri mu process ya Mwami Museveni okugeza nga okulonda kubasira lwaki mumalanga obudde ne mparticipating nga mu kulonda kwe nga mukimanyi nti ye muwanguzi nga mukimanyi nti ayina amagye ayina ssente asobola okubasiba mwena kati ng'ekiri esoloti obululu buli omu ateekinganga bw'ayagala buli disorganized lwaki temuzira okulonda nekirangirwa lwatu nti Mwami Museveni okulonda yabannambe mu kimu kyabaayagala kuba okulonda wemukuparticipatingamu mukunyumisa mulaga nti tulina demokuraasi so singa mumuzirira okulonda kwe naaba nga yeyeebeererawo nga yeyeesimbawo yeyeeronda neyeerangira neyeeteekako amagye neyeerwanyisa neyeesiba n'akola byonna singa abantu bonna bategeera dda nti Museveni dictator naye buli wemuparticipatinga mu bintu bye simanyi opposition kikyefuna mu kulonda nga ne babba akalulu emisana temulina kiddako mpulira obusungu ku mutima nti ssente y'omuwi w'omusolo etokomeka mu kulonda katwa n'ebintu bisatu ebitalina mugaso okulonda paliyamenti y'eggwanga ne gavumenti ya Uganda abantu be beefuga abantu be beekiikirira abantu babakakatikako abantu be batayagala nze nga kakensa bajjo ŋŋamba twandivudde mu kulonda nga mukozesa other means of peaceful transition of power ne mwesonyiwa ebintu ebyokulonda kumala budde kumala ssente mwesiba mweta mweteekako ebintu bingi nnyo okulonda twandikuvuddemu ng'aba opposition ne tuleka Museveni neyeesimbawo n'abantu be nga bw'ayagala kirowoozo nawe osobola okwongerako ky'oyagala tulabe kye tuzaako opposition teyina gyesobola kutwala dictator kubanga nabagamba nti mu nsi omuli dictatorship oba ensi eri under occupation opposition ebe opposinga ki era okulonda kuba kutegeeza ki kubanga nze byonna byensomye okujjako waliwo anajja nampakanya okulonda kabonero akategeeza demokraasi si bwe kiri kati bwe muba mukkiriza nti mu Uganda temuli demokraasi lwaki ate mwetaba mu kulonda kwa Uganda bwe muba mukkiriza nti Museveni dikiteeta nga mukimanyi nti mu nsi z'abadikiteeta temuba kulonda lwaki ate mugendayo mu kalulu mwabeetabamu aba opposition si mmwe buzibu obulemezezzaako dikiteeta ono kubanga mmwe mumusiiga akazigu nga tanaabye n'anyereketa singa si mmwe kufuuka kalifuuwa atimba abalala ebbula abaali tuyambyeko okulaga nti demokraasi gyali okulonda weekuli Museveni buli lwebamu interviewing agamba ate ndi dikiteeta ng'ate okulonda weekuli ndi dikiteeta ate nga bantwala mu kkooti ne mbasinga naye bw'obuuza nti ekkooti z'abatwalamu ani alonda abalamuzi nti Museveni so okulonda tekukola makulu esaawa zino era kiba kyabwebuusa ku ludda lwange okudda ne tutandika okwogera kulonda tubanga naffe abali mu kuyamba Museveni okupapetuatinga obwanakyemalira bwe nga tulaga abantu nti waliwo ekifaananyi ekituufu.